jalo kubuza. Lwacho omuntu wajja mu gym nga muyiga bamuwa mumanyi. Kubanga omumanyi like fena fe, like omumanyi n'omuyiga bona kibayambako. Reason Chia. Being omumanyi abeera ayigira kumuyiga. Naye kisana nga omumanyi naye mugezi kuba wali omumanyi omusiru n'amukuba bukubi ate. Naye omumanyi amanyi kyakola. Aba ino muyigirako kusala abataina namukonako nnyo. Jabu yokana asalachi abamu yigirako. Kubango yabajabu. Kati ngazo vado nkuba bukubi. Ati kati gongambe wabi kuba kuba kuba. Kwesudi ya baboda. Ba, eh, ati obzi, okoze ya buzibu kwesudi ya. Kwesi kakwati ya mpadi gatula. Akale, tujali wa mune championi wa fe, ring beast. Yeri njeri ring beast walijia kuchi? Ring beast. Kwa nani? Mwenyingi la muringi te waba nyimba za mkwano. Waba oji? Waba obu kambo bwerele. Nyimba za mkwano zibawa? Nyimba za mkwano zibela mkusanyuka. Nao na kuba kusanyuka entertainment na yeha o muringi. Boy ulio mwaba kula china mwisa o. Te waba nyimba za mkwano yadi. Ogenda uza miyake wili mokitoba.
muri ne banga lemaze mu bikonde kusomoze bachikosanze funya challenges nyinji erango muwala ndi wenali sina kujamba bikonde nali nomo as a normal girl naepa nao tantomela like Mirachi. I'm becoming masculine chichi like tantofuna obunyama nga omanyi yeah atenga abawala basinge kibagano ingiryo bikonde bino abasinga bagalo slayinga tebabiyagale tugoto slayinga ah slayinga chi nga video waliwo zote kango slayinga ma like buli omabera kone private life ye yeah? Eh buli omabera kone obulamu obumunyumira naye atisimba si slayinga neche mayo kusomoza wakati okusinga kuosanze nti abasajja bakutia ha chizibu siga mam tebantia bakulumba baja ataka cheunyisa nti we nayingire bikonde nali manyiye kigenda kendera mnate cheyongera bweyongezi ngaba inaro silo ntunaje otunula kinaso so kugamba here in boxing discipline first yeah is the key to success ba ro ntunaje otunula katsoko nyigemu nyiga mungeri yeri nomo ngeri nomo kale omusaja nga kulumba Rakwa kale obuzi wange njagala nyo smidinga mbera mring after all my name smidinga yeah kati nga kurachi bantia obugamba obusembeli abawagizibo bane abawagizi bange mbade mbasaba nti twaingide Champions League season 3 ela like I was able nice ko kagwa nengenda mu Champions League ku national opens mbade mbasabanga bliwe naberangayo ne fight nembitekayo ku internet bambi mujembereyo mbunji tickets wezili mutwalo mutwalo yeah utaka ku sponsor utaka ku sponsorship sponsorship oli under company chi ha I'm not under any company ati wejanga yakala kuteka mushimbi ha nze wendi they can reach up to netwogera uta company ezili ezisobola kuteka mushimbi zite batya ozita nozigamba company zo nezi ezagala kolagana ko nange muje mumvujirire yeah company zo nezi ezagala kwatagana ko nange because even like I have follow I have my following on TikTok yeah I can help them like okwa advertising yeah yeah they can reach up to me yeah mbela like on they can inbox me on my TikTok Instagram Twitter kwegamba I am everywhere tumugamba busembe tumya ku boyfriend wo eh simu ina tumira ku mami wa bigambe biri mu bomba zibaga muguni mu bomba zimbugwe simanya ne uka shashimanya bichi eh banaye baba babi ogera abantu ukasha is my bro kubanga no kujim tubelanga brothers and sisters yeah like totegera nyo tuli ba mikwano that's all kati tedi yali ya kutawanya aje baba mtumire ko bona abantu wanyamba tumide nayo ngi soka mbona yeah njagalo kwebaza number 1 coach of Uganda coach Kalyango Lawrence aka coach Lola like oku training ebikonde like no kunzikiriza nensobo training ela he's the reason as to why wanaonaonawe ntuse abantu okumanya because now my name is everywhere yeah it's because of my coach era nebaza ni mami wange obuta like obuta ngana because my parents abasinga bagambe bikonde byachi byaba ye what nenze nebaza mami wange you're a gentleman siri gentleman emanya oli gentle woman yeah ndi gentle lady the gentle lady yeah nebaza ne mami wange bambi like he's my number 1 fun yeah and supporting her in everything era we namugamba nti I want to try boxing yanga mba it's up to you kastato yononika yeah era mutumide nyo mama wange nalunga Mariam ntumide ko ne mikwano jange jonna mwe bale kunjagala my supporters since era wano subiza mama kuli nyenyonyi ha subiza mami wange era subiza ne coach wange Kalyango Lawrence ndi ngenda ali nyenyonyi this very year ngenda bela ko kutim bombers aten subiza birunji byerere gold kati singo funa akakadde kamu sawa zino Nibagambo kagabanye. Coach Lola asinga ku mama we mitwalo 10. Coach Lola mwasende migamba mama mwasende meka. Coach Lola oyina kakadde kamu. Coach Lola mwako sente ye ne mama mwako sente. Nenga Coach Lola asinga ku mama we mitwalo 10. Yeah. Mwasende meka. Coach Lola. Coach Lola muwe mitwalo 5. Mami ne muwe mitwalo 4. Anti jo jiba chenda. Yeah, nzene sigaze 10. Anti we nedda ba you know ba wa za bwa kakadde ka. Eh then Coach Lola mwe mtwala nkaga mami mitwala ana. Kati mami bwo jaka mitwala ana ne Coach Lola namuja kana. Coach Lola sigaza meka. Mami mujake mtwala ana ne Coach Lola namuja kana. Coach Lola sigaze mtwala 2 mami tasigaza. Anti kati ngambi asinge ko 10. Asinge ko 10. Ah ulagwe kati. Ansa nje kuwe. Jimpe kubanga ngasiza. Asanje kuwe. Jimpe ah. Ukiriza ndi gasiza. Ongasiza mwana. Kale kati chitwale ndi tuina akakadde kamunze nawe. Barugambe tugabane. Nsingake mitwalo 10 twala mmeka.
kusinga kama mtu wa 10 mtu wa 5 atenze na wa 5 anti kati ya utetu nje ja 5 na weje 5 nani asigaza te wali kati ya lonsinga ka 10 kusinga ka 10 bichi kule mangwe answer chine mie bado ge onyacho kaka de kam bado inachoka kwa eh ya chitebi uchitebye chiliwa chitebye ati kati chitebye ati kati ulira kakadde kam nze nawe tugabana atana tugabane osinga ko 10 osinga ko 10 eh mpe mitwala na mwe 5 twala 5 mwe 5 eh ya jakana mwe 5 uchitege sina ko ngani ndo kuda moko ge akastonga nyembo sigye ali wagambi abili abili akale tuchale kukobapo tugera fura ko coach tugere mukona eh wamune kubana abam oya abade ring beast oshiga Brenda oyo Mm. No busungu bukome mu gym. Obusungu? Relationship no boxing. No in relationship. Anti lawe mama zira boyite chigano mu am left huko. Anna tufune coach. Atuchali wana kokoba putu ina neba champion ya labitu gudde kama nya. Manya nze se Chirwanda Daniel. Se Chirwanda Daniel okola ya kubaba kubap. Eh ya. Mazimu banga chimo bikonde. Mu bikonde ndudde mu kuvanga ndi mu P3. P3. Eh. Banga cheri. Miaka mizibu ya kubala hao. Ina fight meka? Fight. Midali ya meka? Midali ni namunana. Munana. Sigezo kubide dala. Eh. Kochi lolo msanzotia? Mulunji. Kochi mumutende si mulunji. Kuba awobu data uliriza wa boxa fefe nye. Eh. Kali kambuze ni kubala la? Chechiriwo? Wali chechiriwo. Amanya? Amanya enzo uliema Edward. Uliema Edward. Eh. Sio njimanyi? Eo jimanyi. Jidaba wa? Wanji. Banga chini mazemo bikonde. Bikonde mi mazemo mi akena. Akena. Nema midali ngemeka. Mine midali muenda. Midali muenda. Wao kubie. Manyiga coach. Manyiga coach. Mkole mu coach. Mji mochi. Mkole hamu ko bap boxing kilabu amune Rubia. Ani coach wao. Coach wangu yeka liangololens. Eke e. Liangololens. Kali. Wabali tu bozako. Chachi duo. Tewali boss. Amanya. Owino Amir. Ani? Owino Amir. Amidu. Yeah. Banga chiyo mazemu bikonda midu. Banga jyo sija kulimba. Simanyo gumemi naenga. Miaka jyejo. Midali yemeka. Midali. Jili mwena au. Mwena. Na uliwa na wakukoba po. Ndi wakukoba po. Urudeo. Kondo bisanzotia. Konde bilonji wakochi walonji. Watu gamba bebe. Baboksaba ino busungu. Bako baka bobawa. Bava mjie muna gana naruwa naruwa na kebali yeyo. Just chirunje raya mtu ye nachikola andi chirese daranga boxer kwa yuzi wibinji weso olo sanga kusiwa kola wichi wibinji ani ya kusikizo kuingide bikonde ya nsikizo ingide bikonde kwa mwita isma faba adeyo msaja wena nkulabi ya njagazo ingide bikonde amidu sawaliku mwe wale tubu zako waleku msalamu wa rahmatullah kali soke tubu zako champo mwela chechiriwo chechiriwo amanya Senoga Yasini. Uva kunaba Yasini. Mba kola mbali kola. Mkatu uyo. Uva kunaba. Mbali kola. Habikondo mbeze mbangachi. Habikondo mbali na akapita andika sena bilu wa mwenye. Midali yemeka. Sina funa yomu dali na akatani. Fight yemeka. Fight yeringe. Emu. Wini lose. Wini. Andiki demo gia. Wede baba miyako kuva kati miyake satu. Nila banga njafuka kuchampa. Chiroto changa. Ani ya kushikizo ingile bikonde. Chali wange bamuita yafa yafa na ngamba yatugende kukobako wakochirola abulumu atende kabulunji nange nenzija nesubira ndiraba banga lyo mazze mtu nafuna mwele kusomozebwa mbadde sinafuna mukusomozebwa singoge na muchivulu ngolina muchalawo saja na jana mukwata muchiwato gwenga boxoko lachi kale yokusinziranga Wenda ba manyinze ebyo baboxa basingo bunje batu bumaganya naye baboxa batufu tubeera ali tuina nnyo busungu buli awo omuntu okola ki omugambako mirembe kale ero yinza okujja omukyalawo kisegera n'omuleka kuba kale alaikum yasin alaikum salam tula akemeka akiem te yokubirinda ki kyali funo busobozi kyali abasebere bajabo genda wano kati genda ku muntu omukulu ku kinyusi okigera bulungi ye coach tugera kudda wano mulingi mu baga kali mwe bale kwa kuleta force obudde bwebo tulabye wano kukoba po bitambula kai tulino tugera boza ku mukulu obe kinyusi nsonga lachi koba puweri sija mogera genda soka mu sabato yanjulire ko tumanya manyage then tugene maso
abalabi ba Delta TV mwena mwena amanya ne dobozi Kalyango Lawrence abasinga bamanya lya coach Lola Uganda number one coach ya muzanyo guno gwa boxing a coach Lola ebikondo bimaze mu banga chingo tendeka obutendesi kuva chenda mu munana kutoka katije miaka ndo za 2 mukaga so na tisoka tunatani ko kutendeka nga nchaza nyango omuntu paka 2 Bilena ne nangira mbutongole ne nchusa neza mbok ne zifuda full coach je miaka 20 nenga te wali muchenda munana toka bina na David Tendekanga nga onange nchaza nya chadi active boxer ta mubilena nchoge decho nitaka dok foka full coach kati coach katuze ko mubula mbo like mystery wo ku coachinga so far wakafulumi so far ba champion sija kulimba nti no obo momba bili basatu banji kuwe chisele wabukuru nti tuteseke tafali kumuzanyo gwevi konde guno tunulia dokuta andika unata andikira abazanyi banji abampisemu baisima muwendo abana banji basemitala rojazi sazi nojano wabali aktivo masemba izakaba nyuanzi joswa semitala mwogede kwa abana banji nyo bamatufu ukasa baboksa banji chisoka dayanti uli ali wano champ wilatumu muzimbo ba muzimbanga tuyune chigini tuketageti ya feya kuwa champ tugeddeko ne champion no momu wala goyina wano Brenda the Ring Beast natugamba nti ye muwala ekali kukobapo imabega keyo bado inaba wala bote ndeka tendeka ko right now eranja kumweba nya mwenyumiriza mu mulimo gwa koze nti mabega ko twaina aba wala ne by then boxing te yali wa manyi ngesawa ya lero eran babira nga mu gym nenga bafuna eba ugula bichi binji nenja mweba zanti ye ajakaje kuzanya muzanyo gwa bikoni na focusinga ku muzanyo gwachi gwe bikoni yesaz ni mwaga tuna wo championi wafe era acha kutto omumuli gwa fogwa kilabu mu sekta ya abawala era kulira tumwenyumiriza munyo coach gonga mantu maze banga lya myaka 2 mukaga no kudagulungo tendika mirembe jigenda jichuka nti abana bakubanga bikonde bisera biri no mulembe guno abayizo basanzo otya njawulo cheriwo omulembe guli ogwasoka musibayo nyo twali mwana rogo timu mtu wusu uliya training anga bikoni katana na vision ni lwachabi training mamba training anga na training alu wachi nyumo uluwa mikuano je nisa zinabana isa zinabana between ati habana bafokasi nze batu nuli the for their future batu nuli ntibisabi ya webiyo maso so utipaku tuwa idala nti muzanyo ila badi serious that's why singa doku that's why tumba umu nembe gunu baina ni mpisa okusinga kubwa umu nembe gukozechi umukali yabama yoto jamu sanganga akwe sebida gala gato jamu sanganga aluana so ulitu wa itu baina na ye ira kutuja kuchunyumeza mtu okwe yuburo uko kutuja majini tufuna maboki saba runji so far wano katikuwa ino jimu ya fair kobapo wani mazeo banga chua wano weri wano kubutaka wano wano kubutaka weri mazeo da kudu kudu ya utuwasu kwa tujiteka umu bili etanu ya tujijao na ye tujitese kufa bili kumine bili mtu kati sawa ya lero tetete zikiranga ere kwa mwini mjayo kumine bili kati katikuwa chirola ngatufude mu ba boxing bwa wakola ko bi walimu ko kusomoza bachi ko sanze gwenga coach bulamu bo bulamu bundi nyo bwensanga ngo omuntu because in life a judge challenge na ye soka ndi musajja muzadde na ye mbuyita mu lokubade chintu chendi mu nchagala no mulimu gwenkola kati ngwe nyumirizamu nenge bisomoza biba binji ngo omuntu ukitegeje ukitegera irange bwimwembere yafe mutu mutu wangalira mugwangalira yafe. So far coach sekiteno je tulimu kituganya mu gasetto fali kubikonde ne sekiteno ena wetu yamba ko standard of living fenga ba coach ya kitufu wale sawa ya lero sichasobola gamanti nsobola kwato omulimu omulala omulimu guno gunyambye nnyo okungatira nange nte kama mageza amazale nokusobola kubera nti nsobola kuigano ne wali nokutambuza obulamu bwange nokunyambako okuyambako kuwerera batabani bange ne bawala bange nokubeza wa makagange wawulira otya coach ku mulundi otandi sotende ko mwana obuwala wawulira otya kuba yatunyonyo dengere ya soko omudali gwe ya soko ofuna bo yawulira gwawulira otya ngo mwala go soko atakale gozi koste kwa no regime akufunya omudali ogo ila mwenyumirizamo ngo muzadde sawa lero nze ndi muzadde wabana bano mwana watu ku kintu ekirungi tusanyukira wamu era nti waluzi nga coach gobera oluzi nze so wabaya wangu yangulo mudali ogo nyongera mu pushinga nti tugende mu maso kubebe birungi biri mu maso chance anusanga omuntu era ni mwagaliza kisinga no kuyongera okusinga ku mudali ogo so kuwangula tasu kwanga kuwangula no guli international oba ku continent oba mu sio na na chuchu kati zi sala zemoa abwetu da mu career ya boxing wano mu Uganda tutu nuli bwe tugamba nti coach Lola abamu abamugwa bamanyinga Kalyango Lawrence
tutunulira bwetogera kuli nyalola tutunulira sekta zino satu kuliko coach ma omugenzi mando ne kubako coach kebe mwaulira mutyanga muviddwa ko mukuba coach bamwe first of all tina kasera ke yavamu we yavira mramwezi kali ka kusomozewa soka twali mu politics rusi tusija byogera ko nyo ne kyali kyanna ku nyo nti urusi urusi twaloza nti wafuna fana target ya kutunulira abakochi ba bikonde ne tusinyo chintu chikwasa mu kama katonda coach magezi kigowa oba kuwabula chikowa abana bana bajja mu bikonde nga atunulide bikonde nga yaloza mwaka gumwage na kwachivinga byayagala otero bakubiriza kuno bagamba bakole obo bagamba bugambe mujje tulabe kibuzo nacho muuza na checho runo lwetubera wano mu training tute tuogera tukubiriza abantu nti asoma soma nakola kola kuba training wano tofisiru nakululamba ntofira mu training just sawa ngemu kwe mu kitundu bwe budde bwa training so budde obusigaye tugamo omuntu kola yiya wabera ngo bwe wakango oli wa muzaddewo tojja kujima tosokola mirimu gya waka akola fikfuna obudde obwa training so nofuna obudde okuba yo life after boxing tojja kadyango kyazanya bikonde tuba kubiriza nyo ensonga lwaki onulaba nti esawa ya leero n'obumenyi bw'amateeka bwagenda bukendeera butya oluusi omuvubuka sijagamba nti baali bamenyi bw'amateeka naye oluusi omuvubuka befunanga oluusi ebyokwegomba naye tasobola kukyetuusa kulonga being nti abantu basobola okukola n'okwetunda kibayambire ddala nnyo osobola nti nakyo kituyambako nti n'obumenyi bw'amateeka bwakendeera kati abantu kyebaliko bakyagala oli bamanya nti wadde nzannya bikonde njagenda ku mulimu gwange oba nvuga pici njafuna obudde pakinga pici training ndeyatenzireyo nkole ki nnoonye oba nkola mu katale nabanfunye obudde bwa training njagenda nkole ki ntraining so kituyambire ddala nnyo abo bakakiiko kibowa abantu abali eyo abakozesa abaana bakuba ebikonde omanyi bakizuula nti mu bikonde olwawo okufuna waliwo bano tukatisijja kuluma mu ntama bannabya bufuzi abakozesa abaana bano magezi kigobawa okuwabula ki akuwabula kwenja okusooka okuwabula ababokisa baffe nti ekisooka omuntu obeerawo nti ng'oli akozesa bukozesa oba nga atalina mugaso so omuntu olina okwekkiririzaamu gwe ng'omuntu nosobola okubeera nti weewala ebintu ebyo bannabya bufuzi kwasa ero kati tugenda mu politics ojja kwesanga nti oluusi wadde tebaliimu naye ati mukana akaseera kati nekakozesezaamu ajja kwetaaga nnyo ate mu biseera binene nnyo abeerenga takyakwetaaga olwokuba nti amaze okukozesa so nembalabula nti politics tusooke tumwewale fokasinga ku muzannyo gwo oba olina famire fokasinga ku famire yo ebyo bifuzi oba toli munabyabufuzi byewale akaseera kali tukanga katuufu nga kakulonda oligera n'olonda oyo gwokola ki gw'oyagala olunaku olwaleero tubeera mu Urban Premier Tuesday twagala tutunuulire sekita y'ebikonde eno coach kapya akyakali mu bikonde kemulinawo Right now bipya tulina bingi nti kati omuzannyo gwa bikonde nga nawe nakyogeddeko mabega ali nti mabegako luli twali bubi n'essaawa ya leero tulina empaka nyingi zetutunuulidde wano mu Uganda bakama baffe aba federation baateekawo Champions League abaana bagifuniramu sente abaana beetunze okusobola okuba nti abantu bajja babawagira ffe nga kirabu tulina event zetuoteeka masaawo 2-3 nga tusuubira ozijjamu sente ate yalala n'ekyokubiri kyensinaba kyo siyasoose kwogera nti guno omwaka n'ogujja mumaaso guno omwaka futu bafe abadde bachampion bopen mu mwezi oguwedde mu mwaka 2024 so yaba nti bitutunuulidde bingi kuba ebirungi era bikyajja ebirungi biri mu maaso coach omwana yenna ali yalaba Delta TV yadala Delta Force ngaayagala kuyingira bikonde naye ng'agamba njala agenda wa coach Lola kyetaagisa ki first of all ojano ku gym tuwere kaminga naye tumala gwekola kaminga buli muntu tusooka ojja tukusaba akafaananyiko oba oli wa muzaddewo nga kisoboka tusobola okusaba ebbaluwa y'omuzadde obaluwa obusi omuzadde ayinza obatatuwa bbaluwa ne tufuna communication ffe n'omuzadde tubawo ne fomu zetujjuza obaokulaba omuntu nti oba alina obulwadde oba talina bulwadde n'okumanya ne state of kin singa omuntu aba atufunyeko obuzibu awo tukola kiwa tutandikira era nkyenyumirizamu nja kwebaza nti abazadde abasinga kati 100% tulinako nga 80 tukwatagana nabantu that first ekyaliwo naye omuntu ayagala okujoininga kirabu eno tumusaba ebisaanizo ebyo se tusaba no sente nyingi era tuweeyinga nti oli wabeera akola tumugamba tuwe emitwalo 5 egya membership fee oluusi oli ayinza kuba asoma nti tumugamba weta emitwalo 2 egy'okwewandiisa naye ng'olina okujja n'akafaananyi passport photo ne ID yo ng'ogikozeemu photocopy n'olokojuza fomu kati coach egy'emitwalo 5 egya ID tewabeerayo renewal
Mtuwe tano sija membership fee. Membership fee wabira yuri niyo ndi membership kwa makumi yake hivili noda muna uri niyo wenga. But being it is a club, tuwa chichari open. Tiyojia nituli ya ntiyamanda wa singa ba wanga idone. Nuri ya jago iso uja natuwe ningomwe zinga gunugumu. Na mali miezi mkaga angatala vika. Nyinga, wila wakuma uvi ingi tuwa tumina mbitabo. Watu nyonyira waji ya wade ya buli ila bamba somarusi na bamba tuwe ninga muolide. Tukusuma yukudamu na ula na damuchi. Mwode toto na unokubana nuniuo. Hala ila chetuwa yongiramu. Ukuruwa ninge somero. Ila tusaba yaka senti akabuli mwezi. Ila sendezo memba webazi isa. Mkumi tano tano memba mafirefi. Ila tuye mkumi kwa nguwante miezi satu. Ubalide chitopiku betopiku wanja. Wabanga ino msombozi. Nuna na ajisasura. Wabanga zio kuna gumo bebedi. Ila nitunwaba o kutesa. Kuba sendezo. Nuzi tuyama kato ukuruwa ninge somero. Kati kochi kuba kati koba pu webange produce. Sodo producing aba championi. Ogambi babidi basatu. Si babidi basatu banji. Namba mu juzino gundi zo gambi tona mido opening. Mu open faba badeba champion. Faba wangu de chikopo. Chua mtende la gwa elite. Kati kochi sawa zino. Owe ukaminga company yeyo. Yagalo kupatana ringa wamwe kwa lagane wamune koba punge jivujirida. Of course. Ntirechi wale chisingo kumenya makilabu gebi konde mu Uganda yona buta bana bavujirizi. Ile tufuna kila ugundi kampuni yono bo mtu chinomunga so kujana na garso tufujirira tumwero kaminga. Kituina buzibu tulabe bigendererwa abye. Bigendererwa biso bituyambako we bigendererwa bya kujja tukozesa bukozesa. Zite tujje tunzo utakukomenga munabi abufuzi kwana yafuza solo kujja ngatwagala kuba biri mukaga. Nali tusokuwa mwinga kampuni ngetu ija kujia tuko senga tufunamu nga na ye funamu. Tufu tufunamu chebe tu ya ambieko nafu kujira anga. Bwe tuda mbula mbwa omwami Kalyango Lawrence. Birungi chi biafunye mu sekiteno jarimu. Ya weba ni nyomu ganda wange tuwa chombo za chirungi. Nja kusoko kwenye miliza mu birungi biafunye binji. Ila binji ni hali ya ndawa. Mugumi nkiza chichisinga dalo kube chukuru, no kwa gala chichokola, no kusawamu kama Katonda. Mtambu dama wanga, nga ndimu tendesi. Sitende kakilabu yokefe ya kobapu, nene kuna nasono timu coaching staff ya Uganda Bombers kwendi. Mtambu dama wanga, mwenze kaustweli ya Rabikonde. Mbadeko unumu East Africa season sije situka angamundo za Southern Sudan nembadeke Burundi, Rwanda, Kenya, Congo Brazzaville, Ethiopia, Senegal, Mozambique. So mawanga ngatambude chachonja chenyu milizamu. Nyene chokubiri ntira mfunyemu sija ganti sifunyemu. Tingo muntu mkwe sama geza ago kwa lawe nsua gwampade nguzeko kumpoloti. Zimba na kuwela necho kusumbeo kwenye milizamu. Tindabi lirobula mbwange ne familia yange no kuwele la abana. Kochi umanyi abogezi babe ila omu visele bisinga mbuli mbela yona. Ouli roti yango osanzi abantu batu debali mkuogira kukoba punenga debaji ogira kubi irunji baji ogira kubi bi. Muna yo kusoka chari wo. Nekati nti uchabira nga otu achigumira ne amazima gasobolo kere wo kujja nyate gavayo gaje tuzi uli wabanjo katogedde kebe bi at least sisola kuri acting anti kamuyombe soba nkolechi risi mani na kadde nsobolo munnyonyole ekitofu kubera anti nobutamanya omuntu asokubera nga tamanyi kigenda muchi kigenda maso na era nsobolo munnyonyola singa abampadde akadde naye ebyo byo batuogeranga kedda nchimanyi gira mwila mwustede mtu mtu kili 100%. Chumayi tutuko zebirunji menji. Nene bibi yeru lusi bibi yeramu. Nyeru wakubanti. Chibi chisuro kusawoni kwa kusinge chunji choko zechi. Choko ze. Kochirola mbigambe bisemba yo. Sibi semba yo mbula mobo. Nene bisemba yo kuruna kuruwa lero. Wamuna neba champion yu ina wano kukubapu. Wamuna bafani wa kubapu. Wamuna Uganda yu not large. Bila kubaka wabasibidida. First of all, kusoko kwebaza omukisa guno kugwen today wano nawe ne baganda bange timu ngawo zona ya Delta TV feba nibi mufisiriza akadde ne mujane mutuchalirako so utwaga bana Uganda olusa badali yo ngatamanye chetukola olusa badali yo ngatola ngatamanye chetuli so nja kusoko bebaza oluvanyuma nze ko kwebaza ba member ba kilabu za fezombi wano kuba wano kubapu ye mama wa Rubia boxing ya kuba kilabu esangwa mu kitundu Rubia. Na bombe bazi ba memba banaona jebali
muwala wange bulinge bisti njamwebaza okuba n'emikwano emirungi okuba n'empisa nti singa tali na mpisa osanga nti sisali funye rutindo uye kungata mmoja mukora ki jemuli so ninkubiriza abantu mwe nabana bafani abali eyo nti muzange gw'ebikonde guti gwaterera era mugulaba even ezo tuze tutegeka muziraba muzibako sasute kisoka baya guluguru nti nesayero government yagenda etukiririzamu abazanyi b'omuzanyo gw'ebikonde nemba sabante obuwagizi bwamwe omulabo omuzanyo gw'ebikonde atolongaze kuba nguli mateka federation yegumanyi sasute gumanyi muguwagire muguwagira abana abaneno babetaagala mwe mubetaaga wabera asobeza muwabule kuba mubazaala naffe tubazaala naye nga bonabonabona bannayuganda so obubaka bwange obusembayo mbasaba twagala omuzanyo gw'ebikonde kulwa Katonda n'ensi yaffe. Akali webele kwa kumina kudeta TV program Delta Force Monday paka lora kutano sawa mwenda paka sawa kumina mnange sani keizi. Mbade ni mwana mlenzi kukamera Stanley. Adenga letu wa sobo dotambula kone Simon inga producer wa Fauna Koralero. Pounds mu studio DJ Moonswag. Kali tukwara gano lora kuroku satu.